Atumatu ye jeno yoweri tibwabura Museveni akazito olumususeko akenyonyi za maje ezisiba zita abantu nezisiba zigwa atumatu nava yombo kambwe abadde akulira akachiko kano akenyonyi zino eza maje amugobye misinde PROJOURN media nagamba osoka ngano liking a video ati woboma ze mwatu no jiuliza mpaka lwegwako olu no commentinga endowoza yonetuba ngate tweyongera yo Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Oman mbagamba mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli esawa zinomba nyingide omba we updates ezigenda maso mugwanga ya Uganda erango butabaluisa ate mwatu chadachi ye jeno yo editi wabura Museveni avudeyo nabanga afumula emisinde Air Force Commander oluvanyuma lwazichopa ezamaje okubanga buli rucha buli lunaku zisiba zigwa na dala wali mugwanga area DRC Congo omukulu jeno yoweriti wabura Museveni avuddeyo nalabula omukulu Lieutenant General Charles Rutaya na mugamba nti gwe buli rucha enyonyi za maje zisiba zigwa saidiza wali mu UPDF musaidiza wali mugwanga area Congo buzibuti obugenda maso na mugamba nti ebyo na nzizembi kubo zanga toyanuku wefula omugezi ngondabisa ate mwatu chadachi kwe kumoga mantisibamo ebibyo uweso nyiwe ya feseyo era mombereyo chadachi omukulu ye amanyidwa nga Lieutenant Lieutenant Charles Okidi chadachi mwatu gwe yawade chifo chino na mugamba nti esawa zino gwe agenda okutwala Air Force zino gwe agenda okubanga okulira oba komanda wa Air Force ezamaje era mumbereyo omukulu nasanyuka nyo okubanga bamuwade chifo tibwabula ye ngo omuntu tagala muntu amulabisa yadde mutabani we acheri senkuli kumukutu ogwa Twitter okubanga bulirucha amulabisa bulabisa tetumanyi ye chagenda mukolera nainga Sawa zino ye Okidi chadachi. Sawa zino gweba wade chokubeda UPDF commander na dala saidi za wali za Air Force. Era mbele yo omukulu ono agenda tandikira o emirimu je alabikenti akakasa tibu habura nga atema tu ye waina kizo okuba mweche chifo. Feku PROJOURN media tuba tukua live updates ezigena maso mugwanga area Uganda liking a commenting a edo subscribing.